Nabagamba nti mu kibira eriyo ebikulu eby'amatendo era ddala eriyo ebikulu eby'omuwendo. Osangayo enjovu eyakula n'ekatagga, aganyonya agali entonto n'ebibumba, agasolonga zigege n'obubondo, engezi z'entabi empanvu n'obuteebe, agasotasota abyoga ag'obuyuuga n'ey'embogogogo obyonka ey'amayembe. Mu kibira eriyo ebikulu eby'okutenda era ddala eriyo ebikulu eby'okutiisa. Bassebo ne bannyabo mbatabadde nate kubanga omunafu atabaala mulima. Abaalugera baalutuusa nti mpaawo kikula kiwooma okuggyako ettooke, anti ne bwe lyengera olirya amenvu. Njagala genda kaŋŋaŋŋanyi ng'omubbi atagenda na ndege, bwe mbagambira nti nammwe mutuule enkaabirwa okutuje kutuula ku mutwe tutandike olwazisa nnama ekyaggwa eyo. Bassebo ne bannyabo natudde dda akayege nnyini nakapimpini katuula mu njaya tutandike okubaluula, anti awuliriza omubaluuzi wamma ddala amannyo gajjako ebikalu. Kati nno nange sijja kutta nkya nninde eggulo, wamma ddala kaŋŋenda akawunguko omukazi omulima kayita mu nnimiro. Kambakuba eddebekero ly'ebyennyonza we guba munnange wekiba ng'ate kiri oba olyawo ekita njolekedde okuggyako evvubirizi. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere nate ayagala okusomesa oba agenda okusomesa. Kansooke ntumireko mukadde wange bamuyita Reverend Father Ben Lutayansi Bambya w'Ebungereza. Weebale nnyo, weebali eddala kuwagira nteekateeka zino, weebale nnyo era tojjangaoko. Njagala okutumirako omukyala bamuyita Nanyonga Margaret ali New York City mu ggwanga erya America, naye weebale nnyo, weebali eddala okwagira enteekateeka zino ez'okusomesa olulimi Oluganda. Bassebo ne bannyabo kantumireko ne mukwano gwange Kawemba omusamizi omuto ali Bungereza awo, weebale nnyo, weebali eddala. Bassebo ne bannyabo nga bwe nkugambye nti mu kibira eriyo ebikulu eby'okutenda era ddala eriyo bingi eby'amatendo. Osangayo enjovu eyakula n'ekatagga, aganyonya agali entonto n'ebibumba, agasolonga zigege n'obubondo, engezi z'entabi empanvu n'obuteebe, agasotasota abyoga ag'obuyuuga n'ey'embogogogo obyonka ey'amayembe. Mu kibira eriyo ebikulu eby'okutenda era ddala eriyo bingi eby'okutiisa. Mbaleetedde omuti gwe bayita omukejjekejje. Simanyi oba ali oguuliddeko, bye bimu ku bisangwa mu kibira. Naye omuti guno omukejjekejje okusingira ddala sisobola kukakasa nti oba baagubajjangamu nnyo ebibajja ebiri awo. Naye buli muti mu kibira waliwo kye bagwekokkolako. Omuti guno omukejjekejje guwunya nnyo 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 nnyo, era senga ogukwatako oba ogutuulako munnange awadde mugamba simanya oteeka mu jjiiki n'oteeka mu ki mu lugoye, ebyo byonna oba osiwansaano ku mazzi, omukejjekejje guwunya. Omuti guno sisobola kubuulira okuggyako nga nnyongedde okubuuza abakadde n'abo abategeera ebifa mu bibira lwaki gwayitibwa mukejjekejje, naye nga era kirabika kyekuusa ku nkejje, oba oliawo gwakaliriranga enkejje n'ebigwa mu kkowe eryo. Naye muti muwanvu ddala nga bw'ogulengera eri yonna. Kangezeeko okugukusikira, kangezeeko okubeera nga ogwo gwe guyitibwa omukejjekejje. Ndowooza ogulengera eri amakola gaagwo gakulanga w'olengera ebikola bya ffene, naye nga omuti ogwo gwe guyitibwa omukejjekejje. Bassebo ne bannyabo bagamba nti bw'olya ekirungi okimala, bw'owoomerwa engenzigenzi tosula ku bisaalugumba ng'ozigwira bume, ate era bw'olya ekirungi okimala, bw'owoomerwa ate ensonzi tosula mu bityankana ttope ng'ate ogezaako okutoga. Bassebo ne bannyabo kankandule bazzukulu nkandudde, tonaddamu ne tugana kuba ensinkano teba ya lumu, enkejje amazzi egaleka mu nnyanja bw'etyo n'egasanga mu luwombo.